oba abeno gye bali abeno abeno kale nyabo gye baliko oli bulungi wano wa mwami mawejje nzikirizibwa okuyingira kale nyabo jebaliko nyo kale sebo nawe jebali nkuyambe nti oba oli bulungi ndi bulungi mpozi ko sina nyo buzibu mpola mpola tugeza okwasaganya tukwasaganya mpulira amanya saga kubulidde sigagala gamanya okukamenga bungi nako abajja basalimbira wano bannumye omuntu esaagalira ddala kati gwe nkuyambe ntya taata mwami mawejje waali taliiwo abadde omugamba ki ayinakumusanga mmeka simanyi makubo mwatambulira oba anadda ssaawa mmeka wonna waanaayagalira ate abaana bali batya balungi omuwala dda Daisy Daisy mulungi abadde ogamba ki okay abadde omwetaaga no simwetaaga nnyo muwuuzaako ki ngwe omukyala Lilian nga bwewaŋŋambye kakati ekindeese wano ensonga esooka nja kubeera mu straight ekisooka kya byonna oli mukyala olina abaana babiri b'obuvunaanyizibwako wano okuli Grace ne Daisy balina obuzibu tebalina buzibu naye Daisy nsuubira okuba nga baana bo baana ba bombi naye lwaki omwana omuto omuyisa bubi naawe weegase ku binsumbuwa kyekikujja gy'ovudde kujja kwogera eyo gasiya gwe sitategeera kujja kuŋŋamba gasiya oyo nga temulina byakkola tolina byakkola wo si bwe taba na byakkola gala amaka gago n'okujja ano maka gago ddamumpulire si gange maka ga mwami mawejje mwami mawejje muganda wo gwe kwodda oba ye yakuddako si kyayagala muntu yenna kummanyira mujja muzunga mujja muzunga abange Daisy muguwe oba omwetaaga oyagala muwasa atuusa okufumbira muyinza oyinza okuba munnange n'obuto mubulya naye kakati obusungu olina bungi simanyi buba gye buva nakoowa saagala lyaddala kumbuulira bizibu ebyo olinajja ngaazunga n'olinajja ngaazunga naawe ne weegattako ye mwabaaki mufune ebyokkola genda okuba ebbulooka mu birombe ekindeese wano nsonga z'amakulu waninzikiza nenjogera ensonga endeese kuba kati siraamu makulu gamonze mu byoyogedde kuba ekyamakulu kye wandisosesa nga tonaleeta kya busiru naye byonna byonna byoyogera byaekyamakulu kyandodde kiriwa kye wandisosesa simanyi gwe kyoze nakyo nga kyamakulu kyamakulu kyekisinga kino kyetuliko nze musiramyemu makulu munnange ekisonga kya byonna okunvuma onvumye naye mbadde nsaba okyuse ate bwenakuba onoogamba kyusa mu mbeerazo sijja zikyusa n'ebyokola mpozi mawejje ngaomba olina omukazi gw'omuleetera era ajja kumala akulekewo bw'olowooza ojja kubiyita ebyangu naye si byawo nga bw'okirowooza ekisooka kya bino konze byangu obadde ompita musajja omwana oyo mukwate bulungi lwaki olina obusungu ku mwana mutwale oba omulumiddwa lwaki olina obusungu ku dizi amutwale Daisy lwaki ominako obusungu saagala twegobe nkutuuseeko biwundu bakubuuze ne gy'ova wagobya mama we mumaka nze namugobya obwamalaya bwe yali akola n'azunga nazaleri azaala bw'asuula bye byali bibanyumira mu mikwano gye y'okuzaala nga bwasuulamwe mwana omwonna n'omwono namulabika y'okuzaala nga bwasuula gwe kyekyaggaano zaala nange nja kuzaala mawejje yagamba sizaala oba Grace wuwo nga wamuzaala anti si mwana wa mawejje naye nja mmuzaalira kagira agumiikiriza kati bw'ogenda okuzaala ogenda mulabira ota nga bwolina bakulemye okulabira nja mmulabirira omwana w'omukyala wamulemerako nti ojja mmulabirira omusiibya ku luzzi bwe yagamba nti nja mmulabirira omukimisa amazzi bwe yagamba nti nja mmulabirira
Oba yagamba nti amawejje yanfuneyo kawusigaleyo munnange kalabirira omwana wange. Wabula mumanyire. Mumanyira naye mbaleemu bbiri ng'osovudde wano. No, ekyokungo basi y'ensonga. Situkonve maaso. Sooka olinde. Ekyokungo baganye emisinde. Wano kyayina ky'amakulu neki? Ky'oŋŋamba. Nze nkulabudde. Ekisooka kya byonna. Omwana oyo muwe ekitiibwa. Nze nfukamire. Muwe ekitiibwa. Omwana mwagale nga bw'oyagala muwalawo. Mumanyira. Mumanyira. Nzize nga asaaga. Mujja muzunga buzunzi mulinga nswa mbisi. Tezina we zituula. Naye omulundi gwe ndisembayo okujja wano. Ogenda kukola ki? Nyinza obutakuleka ng'oli kye kimu. Ogenda kukola ki? Ogenda kukola ki? Nga bwe nkutunuulira okuva ku kagere mpaka ku mutwe, ogenda kunkolera ki ddala? Wandibadde ompuliza. Kuba? Okulabula kwange. Kyayina ky'amakulu ky'ovaamu. Kati nkuwulirizeeko ki? Okulabula kwange wandibadde okutula ng'ensonga. Tondabula. Oyo mwana muto? Talya mmere wano? Omukijjanya. Bwe yagamba. Omusibya ku mbeera ennyo. Bwe yagamba. Tomuwa kitiibwa. Tofaayo ng'omuzadde bwe yandikoze. Ebintu by'okola si birungi Lilian. Lilian ompulidde bulungi? Siwulidde. Weegendereze. Sina kyengera. Oyinza okumaliriza ng'amako gafiiriddwa? Oyinza okumaliriza nga n'omusajja. Najja nno. Oyinza okumaliriza nga n'omusajja mufiiriddwa. Najja nnywedde. Nze sirimu abe mutiisatiisa. Najja mmazeeko. Kirowoozeeko singa okeera ku makya. Kirowooza. Omanyi yajja anywedde? Kiki ekyakulemye ofumba obwasooka? Bw'oba wajonywedde? Gwe bagambye bwannema bulemi. Kiki ekyakulemesaayo n'olukwa n'okuva n'omwana? Wandibadde omwana amuleka wa kitaawe kale. Lwaki wajja naye? N'ebya kitaawe era obiyingiridde. Nabyo oyagala bimanyi. Anti embeera zo za kisiru. Kamanyiiro ke muzunza. Kamanyiiro ke muzunza. N'ojja eri olujanjalo n'oluleeta n'ewamawejje. Andi nze ntudde mu maaso go wano. Mumanyira. Tolina ky'oyinza kunkola. Siina ky'oyinza kukola. Kale situkonviire. Tolina ky'oyinza situkonviire, situkonviire mubiri. Mbale mubiri, situkonviire. Oti, laba eryakuleese. Laba eryakuleese. Wandibadde olindako. Laba eryakuleese. Njagala tubeere bakakkamu. Oti. Njagala obeere mukamu. Nange laba eryakuleese. Kubanza nemba ndi. Tambula bende. Tambula. Newe mba ndi mbaka muno. Toina cho iza kunkola. Si chawulira. Kubulira mazima. Si chawulira. Toina cho iza kunkola. Genda, genda ewe. Soko. Tambula fuma soko. Fuma. Saka ya kumbu ya gasi ya. Genda, genda soko. Soko. Tewe kacha kubizibu bya. Linda ku. Genda, fuma. Soko. Fuma. No. Linda ku. Fuma. Soko lindeko. Nenda kumbila police. Ade police ogenda je kubira. Fuma. Fuma. Ndimbe yiba mateka. Fuma ngade fuma. Ndimbe yiba mateka. Saka ya kumma. Fuma. Fuma ewe. Ndimbe yiba mateka. Genda. Omukyala Lilian mumulabye bwe nakyala yoko byeyankola empiya zinkuba nangubaganya neewuunya naye nga wano aba bantu bakola batya naye mumulabye nebyankoze mubirabye okay oli ku Ugandan Lifestyle webali nnyo okubanga otugoberera bya nsi reloaded onaku olwokusatu gye byaggwera ensonga za mwami mawejje mukyala we Lilian omuwala Daisy abonaabona ewaka n'omukyala Annette abanja muwala we agamba nti amaze ebbanga tamusisinkagana
Tuwaga tulabe nsonga zabano wa wezigendo kugwera olunaku lwa leero. Anamaliza omwana amfunye. Lilian anasigala ludda wa. Byono genda byoto olunaku lwa leero kubyansiri loderera okusaba otuule okalire wotodde wetegereze. Ah kuba muze. Kuba muze obodi wakuba ye. Kuba muze. Tagala kumba. Bobodi wakuba ye kuba muze. Nengo mkazo kwa wazi. Gendo mwa mwana we mugende kale. Olabi kakati wa muwasa. Olabi kamukazi wo. Olabi kamukazi wo. Oso ukakana. Olabi kamukazi wo. Mkwate mugende mkwate mwana mutame mvile. Muti. Oso ukakana. Mutame mvile. Sagala kumbu liya chigambo nechi. Katimba koye makaga. Sagala bala bamu. Obanze situkemba vile. Soko lindeko. Obanze situkemba vile. Amti obuisa bobo viva butuse. Omulage bulichimu kale. Mulage. Kwate omulage bulichimu. Mumalire yo. Mumalire yo. Anti waze munyo nyo. Mumalire yo. Omwana omuneno omukwatisanga engoye. Nozi moze sanga. Okulya ngalya. Kwendezi. Wende wabugwe buwako yosai. Nezo ziza ato ino zozi. Kabengo eza mwala wange kyozi koze yagala zigubya. Eh? Engalo zikuluma, ziliwe zikuluma zindagenda. Zino ze zikuluma zino, zino engalo ze zikuluma. Yango kunyenga imangu zitukule. Njya kukuba kiboko gogo obunafu bwondeetako. Kunya speed ngo omuntu ali emmere. Omazo kuoze ngoe? Okakasa? Wachimia mazi? Waleze urujia? Nebi ndo biozeza? Olaba olaba bichi? Kale kandijia. Ujala beja ni mkujia gula. Ouli de? Mpitako itawoyo zebi. Yangwa. Yangwa. Itawoyo zebi. Genda. Oma mwana wange nsonyiwa. Kampeleko tibzula. Ya malo kwa zibintu, na hali ukajida. Yes, he was. Je walekawo yafa. Bia wakula tosohola bile kawo. Bia wakula ogena anga nabyo. Elabuli joro fundula. Bia ole soko zo bituwala. Obitika anga. Nebu wawili bila kana osanga mwomula. Todanga newe wana mbubia. Yuwa ingi na mgu wabikula. Abwana ya bikola, yandi bitute, nange nenkola ebyange. Chapa kumazi wakuma. Mwami nongenda kuwa amazi nenga sinaga ku. Mwala wansobede. Hato chichi. Omwana chagala kukola milimu. Okuvaye wa muwani. TV gwe mulimu gwa kula kulaba kulabi. Mchala nao ulimba. Ate nimbi eji. Ulimba. Ate Grace, akula mulimu chwa ni waka. Olo kupa Grace si mwana uu. Nga si mwana wanga atia. Chovo gama itakola milimu. Umana ndabu wana akule milimu. Umana akule milimu. Mbuzi buchi. Kwa milimu chijola bajakola. Milimu chijola bajakola. Mbuzi mtu wana wakana agano kukola. Milimu wakukola. Mze mwana kutimbi kwa wera tude. Mwana kutimbi kwa wera tude sebo. Hawa mchalo ulimba. Hata nibi eji. Habana pozi gamba kukenti umana tumuagala buagazi. Mba si mwagala antia. Hatu wana wakana. Mbuzi guwa bongamba. Wanuza simaka. Seba guwa bongamba. Wanuza simaka. Chitufu ba chesho mwana jamu kwa tumutwale wa chitawe. Hey, sebo. Kanza no kukamu walida. Tonda hamu kunegeza, tonda hamu kunegeza, mwulida. Kanza no kukamu walida. Tonda hamu kunegeza, mwulida. Mwana ngeenda kukwale wa kakati. Mwana ngeenda kukwale wa kakati. Tonda hamu kunegeza, mwulida. Mwulida. Tonda hamu chikole chitungecho. Wapase chukwatu mwana mpwale wa chitawe. Mwujewo wa nusicha mwagala wangi. Kale ngeenda mtu wa lwache jina kuhonya, ngeenda kumutuwale. Mujewo mtuwale. Ngeenda kumutuwale, trabo wubwa anafuko umwane nji. Aa, umwane mpuli ya tatamize wakati. Umwane mtutuzo umwane mtuwale, wakati mjewo mtuwale wachitawe. Ogambi ya chie? Checho. Ogambi ya chie? Checho chenyo gede.
Zezange, kwa tuwa mwana wata
Buli kaisa akabi mweka siwukiro kasabu byonna byonna ebiri wane no kiraga ntugoba dengo mu chamambira mureke chamambira mureke chamambira ndakufuta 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 Ndakwa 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 nd
Kati nzengi
ngeri jemba bizolusi macha ngendo kola mbaleka omwana akibize ngo mwana wono okulya abadde tali akachigoli tata chi esaba yakakati wanga manje ko mwana wango mwana ange mbele ya daisha mu bandogi manje yakati yakingi ngi yakata dera kulekera usigalo net banali bana no te wanga manje ogena sobola dabili yo manange nete ndo sema wali kuwani sa mwana wange je jeno lambura ku mwana no ndabanga tayina busi ngata ina buzibu omwana atumula bwati ali kuchitawe imagine mbolita omwana onyumira omwana ngafana bwatyo obuloza msaiko msiwo gwengo labika kulunji ah oyo mtala buli jamaje yale se waje kuchizigo gwengo labika okokuleje kuchizigo ne mukakane ne waje kadiki na nda kaziga ke bitano mukakane chichibuzi ne mama jabuya ajama kana kazi za kusonga songa osinde abinyo bwemba sadya na kuzigo wewe waka siwaya aweza Amazi ogare sekonange na
Yoda mabili bigenda kumala. Omwana empisa ze zisiwu sekati. Namulagidde okukima ebidoma by'amazzi bitaano alese ebidoma bibiri. Ebidoma bibiri bigenda kumala. Ebidoma bibiri bigenda kumala. Ebidoma bibiri bigenda kumala. Enjala ekuluma ebyokulya nabiterese. So okuddayo ogende ku luzzi oleete ebidoma bye nakambye ku luzzi olyokota okomewo nywe kyayi. Yangu agenda nange. Yamubuuza tukimye amazzi namukama. Omwana tiyanywa kyayi kumakya. Okirabye? Oroba eta maza ke kitundu. Oba asa dewanya chai kana ko. Ne daleka kwe kazabiri wano. Gwa mtomula ba mudiro nga munga takenda kunya chai. Omukamera wa mobuza. Mu kidemola. Kina kidemola kijude. Daize mbuza ko kina kidemola kijude. Ngachi tokusobola tokusobola bicho kulya ngo okusobola. Okulya ngo okusobola katulayo tokenda kulya chancha wano. Ngabo saza oleto obuzo we kitundu. Na ogenda kulya kitundu kya lunaku, ogenda kulya kya musana na kya gulo. Ompulira? Ompulira? Deize ompulidde? Mufu mwaba! Kakati choga na chini mwenzi kita kukosiyo. Maweji, maweji, maweji. Maweji. Tutambiza mamaka. Maweji. Uchara wa. Maweji. Kwa mbadio kwe sika kuchimu. Kumiaka jo, mbuza. Wanani kato kwetike chidumu na kumiaka jo. Wanani kato chetika, wende miyake meka. Ono mwana asolo kwetike chidumu na hondo uya bakulu zine chidumu na chidumu na chidumu na chidumu. Kutako jiwazime manjo hao. Uchara wa. Chichiyo mpito mpiraji. Mwana anga siri uo. Wero embade muisi yoka kasa. Uyo. Mwembe ya nuna gechifana nyitino ufayo. Nani nita. Kwa wabata odi uo. Kamu siri ya nengi ya na. Watu wabeda. Omwana mbwote chino mwana nagama taide cha misana. Wete geneze bulonji. Mwemwari wa mudilo nga mbisugu wao. Zizi ya dunia mwe mtula. Yagama taide. Namu itane mbuza nangamba. Omwana namu wademele. Nangamba yalide. Nemu mbuza omwana mchila. Mawati wabaka ya kubate na mbunji. Kuruachi. William. William. Why are you dead? So koje tulabe. Wako mbiye unata. Likai. Kudeo mnani. Nani mbae nakatuka. Yes, sir. Hey. Yes, sir. Rungi mnani. Mugamba mtu ya lewa kawa. Deize tu ugewa na mwana ani. Mwana hini songa ziza ngambie. Ziti ya tese. Yachimi ya mazina yeye tia nabiyo kwe na msiofu. Tiafunye kabuli hata nywe dekachai. Chisi chitia, chichie chigena maso kawa. Mwana nywe dechai, tewanywe dechai. Ah, mama, tewanywe. Ukaka sa tewanywe dechai, kani akana kukaka kakai nevi uka mluguta. Ah, yari ya, ndoza nevi uka nebibiria. Omwana nwe mkutasola kulimba, walaga mandi ya nywe dechai. Yari nywe dechai, yari dechencha. Mwoku na banana haba, tuwachi afana wani. Yana nye ndoza mbili mbisoto kwe tugaza, habana na uba manya abatu. Kuzoya gara zigubya. Ingalo zikuluma.
ziliwe zikuluma zinda genda zino ze zikuluma zino zinenga ze zikuluma yangwa kunyenga imangu zitukule nja kukuba kiboko gogo obunafu bwondeetako uyo ari kubafu yangu ya gogo omwana kukaba ali kana emi to wali bado ko samwano no ze kuzara to bita nye ko omwana to wali bado ko ze ze bado ko chisamba mama mama wanga mbuza ko bulika ngali chimu kwato omwana ali mama akugenda tugenda kuli magana ko ndaba ko ndaba ndina ko nebu ze chike chikuzo nako boroke de ko mkazo no mtuga ko yamubukira ya ka mwana ange mungele nga nawo ndi wale wakambo ndi chata nawo pako na mutuba emeli mwaji ko zije nakulagide Okakasa. Jona no jimara. Ha? Nedda mama amma alimbe jimutanaje. Tonna jikola kana gwe ne rachi tawulira gwe kana gwe. Eh? Rachi tawulira. Akana kana te kawulira. Kana gwe gwe nja kutuga gwe ofegwe. Nenga mutuga olima gago. Omwana akanya kulajana. Kumera je okulaga na makama kaga marungi sento ina. Ne mwana asiuka bwatu. Tunula mwana. Bawe jambo liwa no tunula. Nali ndi na yengo mwana anga tunula bwatu. Cha. Yengo lutu lutu cha. Onnemie. Onnemie. Ngoko ma. Onnemie. Atambale sikam kufana nyecho. Onnemie. Omwana kana aba. Ngake sika sefuka. Omwana kana tabunabia. Tabunabia takola chi. Sigenda kaza. Tatu sa kasera ba mulangira. Sigenda kaza. Odo zona mwana. Sigenda kaza. Chamuri na oye. Kale tumata bali bawelu. Kale Kakana. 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 Kakana
Gawe na bagamba nti naku zomu bizi wa makumi ya meka. Na. Omchala huyo. Ofumba umule mye. Final achili ya laizi nze. Nti chintu ya laba laka fu. Oda kumwana mbole reza. Mwile mtu usieko byonna. Ama kata gazi gaza. Ebade skafo ya amani. Msaja kuwasiza kulese. Kuma vana bo sanze makago. Labili yomutu go sanze makago. Kuma angu msanze mbo sanze. Toi na chovako. Ngola bidongana go sanze makago. Agatari gago. Awakala chichikulu nyo. Elia machana menanje mwili. Omsaja kwa kuwa sanga na kuteka makage. Nuhusanga mbo sanze. Bawe chitiwa. Ojanga miremu. Awasaja wanosipa angu. Bwachizula nti obadde mubi, obadde omusibe akatambaala. Gyebigwe tebankoleba byangwe nakatuno. Byansabadde kutuusibwako bannaffe aba Rose Constructions ku 07-4-9-4-7-5. Ate ne Lifestyle Media ku 07-09-6-8-2. Kuzimba kuwa plan za mayumba n'ebirala. Ate aba Lifestyle Media bakola ku mikolo, embaga n'ebisigaddeko ng'ebyo. Nze wasoma nwe obere bulungi. Unakwatagana nkoze ne timu esigadde Edgar Wycliffe salina basigadde bonna okubanga program emirirawo n'ogyotabuliro mubere bulungi mwerama.